Simani kuvuma bwe kuyinza kuwangulira buwagizi. Bwe mba sikaanya n'oweekitiibwa Kaawaase ne muvuma ettaayi eno gy'ayambadde neeva mu bulago mbuusabuusa. Era okuggyako akaseera ako w'omuvumira oluusi bavuma nga bisesa abantu bayinza okuseka. Naye emirundi egisinga abantu basunga oyo avuma. Obwetoowaze kintu kikulu. Bw'oba oyagala okutegeera obwetoowaze omugaso gwabwo, wuliriza oluyimba lwa Minisita Kisemakula olupya, baluyita nti emirembe engalo. Naye enguudo ezisinga okuba embi mu Uganda yonna ziri Kampala, ziri Wakiso, ziri Mukono. Nze kitannema okutegeera. Ntambuddeko, nagenda e Karamoja, mbadde e Bunyoro, mbadde mu Ankole, mbadde wayo n'enguudo Kawerette, n'olyoko John e Nakawuka. Ebyo bye bireeta embeerezi ne biremesa abantu okuwa omusolo. Omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagende ewakuuma 13. Era mbyagalira ddala pulezidenti wange. Be twasaba bajje batusabire tebakoze eki? Tebalabise. Parliament is not a platform for business. It's a place where we talk about issues that concern the common person. Kabaka yazala emiyupi, abe emiyupi ne basakanya. Kabaka yazala mara mta, kabaka yazala emiyupi nta. Nze ndowooza nti ekibiina kyetaaga, kikyetaaga mpo. Basala funye nyola abalina bati. Sente zo zifuna. Sente nzirinze. Ndaba mutufu okukaayana nga awulidde waliwo emiliyoni ebitaano ezitategeerekeka. I had never seen them made into beggars. Senior citizen begging on their sofa. Kaleeta bicha mungi nnyo mu Uganda. Abantu bagwangana mu bulago. Abalala beevuma. Simanyi kuvuma bwe kuyinza kuwangulira buwagizi. Bwe mba sikaanya n'oweekitiibwa Kaawaase ne muvuma ettaayi eno gy'ayambadde neeva mu bulago mbuusabuusa. Era okuggyako akaseera ako w'omuvumira oluusi bavuma nga bisesa abantu bayinza okuseka. Naye emirundi egisinga abantu basunga oyo avuma. Ayogera ebitajja amansa entungo oyo gwe basunga. Naye wano mu kusooka bayinza okuseka, oyinza n'okuseka n'olowooza nti bakuwagidde. Amagezi gempa bannabyabufuzi bawuliziganye, bateesaganye, basinganemu ekitiibwa. Ekyo kikwata ku bali mu ludda oluvuganya nga boogereganya n'abali mu gavumenti. Naye mu budde bwevu kikwatagana n'abo abali mu ludda oluvuganya bokka na bokka, n'abali mu gavumenti bokka na bokka, kuba yonna yonna enkaayana gye ziri. Basinganemu ekitiibwa. Obwetoowaze kintu kikulu. Bw'oba oyagala okutegeera obwetoowaze omugaso gwabwo, wuliriza oluyimba lwa Minisita Kisemakula olupya, baluyita nti emirembe engalo. Kabaka teyamusiima. Muwulirize oluyimba olwo. Ffenna abali wano tetuli ba kitiibwa, ffenna tusaana otuwuliriza. Bw'obeera omwetoowaze ojja kufuna bulungi amakulu g'oluyimba olwo. Naye na buli munnabyabufuzi alwetaaga. Nammwe basenkulu mulwetaaga. Mwe mulowooza mwe musoose okukulembera ebitongole bya Kabaka? Waliwo wano omuweereza wa Kabaka yagera n'atabukira minisita. Namugamba si gw'osoose.
Never embassies and so send him by Mukama. Then a summoner Katabo Bill Clinton, and I don't say the Mamita George. Gadima Bimudi White House. But President Gaba Mikaya Bimidi Bimudi, but President Vajan Bagain. The Arabs of Oga, no, George Mwaiti, he was it. I won't know. Wakabuno iliba nabia abufuzo kuhuli ziganya, okutese ganya okusinga na mwechi tibwa wakatu wabali mgovernment na abajifu ganya atena abo waibia abu kichimu abafuka wali woba anji wano mbawama kesi mweta nilo mutimba gano bulike migaso minji omutimba gano kuhinzo kuganyula Oba guyinza okukunyika gw'olina okusalawo gw'osalawo kati abantu bangi bayimiridde okumutimbagano batunda ebintu abamu basomeddeko emisomo bakola ebintu bingi bayisa ebintu bingi ebiri mu nsi abalala bali ku byabuwemu oba kuvuma oba kukola kutya mwalaba omuvubuka oyo yali avuula Ssaabasajja Kabaka tumunyweza n'abalala beegendereze tujja kubanyweza otunulira omulenzi ng'oyo mwana muto omutunulira n'omusaasira n'omusaasira waliwo eyampeereza obubaka tukusaasira nze mayiga w'omutima onsaasirako namugambye saasira bali yesu baali bamukomerere yagamba atya basonyiwe kubanga namugambye bali bobosaasira abo bosabira sinze abo aboogera bino bibi mulabe twayitetegedde bulungi amba shida omutimbagano abavubuka mugweyambise bulungi ndoza muntegedde naye nsaba ne gavumenti eyimbule bonna abaakwatibwa olw'ebyobufuzi abamu bamaze emyaka esatu abalala bagisusseeko batugamba nti babalanga butujju obujulizi obubaluma ku butujju babuleeti nze bandabikiranga ab'ebyobufuzi babate babate era enteekateeka zonna esobola okuyimbula abali mu makomero olw'ebyobufuzi nziwagira sawa ekitiibwa sipiika nga mmaliriza njagala kukumya obuganda nti ebitusoomooza tubirina naye obumalirivu bwe tulina okuzza buganda ku ntikko tebusalikangako n'akatono era obubonero bwonna wano nfunziza ensonga nga 15 bulaga ntutambula tugenda mu maaso kabaka bw'atabeerawo mu nsi yetukusoomooza nnyo naye mulimu gwaffe ffenna abali wano n'abali ebweru okulaba nti emirimu gy'obwakabaka gisigala gitambula kabaka atusange tuwoze olutabaalo tetwagala kubanga ono gwe baawa ebikozesebwa mukama wange watuwa ebikozesebwa n'ovaawo n'ogenda ne tugamba tetweteekera katukulinde oyinza okujja n'obitubanja olugero mulumanyi mu bayibuli bagiyita talanta naye ndozo baali bagamba bikozesebwa oli yagaba entandikwa ya mikigi esatu ate ye n'atambula n'agenda nannyini talanta nannyini ntandikwa kapito bwe yadda n'asanga ono omujakujaku ng'ebikozesebwa bizaazizza yamugamba mbeera ku lusegere n'addirira n'amugamba naawe sembera kumpi oli atalina kyeyakozesa mu bikozesebwa bamugamba fuluma ebweru temumuwona nnyama kakati tukole ebisoomooza weebiri naye tukole obwakabaka butambule
Saabasajja Kabaka bw'anadda nga tuwoza olutabaalo. Saabasajja Kabaka wanga. Ebitukwatako obutereevu. Naye waliwo n'ebitukwatako nga bannayuganda bye tutasobola kubuusa maaso kubanga tuli wano tuli mu kizinga. Buganda eri mu Uganda. N'olwekyo ensonga nga ey'emisolo ennaku zino mugiwulira. Okuwa omusolo tteeka era buli muntu asaanidde awa omusolo. Naye waliwo okusika omugwa wakati w'ekitongole ekiwooza musolo n'abasuubuzi ne bannayuganda okutwalira awamu. Naye nze ndowooza enkwasa y'amateeka g'ebyemisolo esaana kuba nnambulukufu buli omu. Ssenkulu wa URA ajjako n'ankyalirako n'atukyalirako wa Mwami John Musinguzi. Naye mugamba nti abantu mubakwate bulungi, mubakwate bulungi baleme kuwa musolo lwa kutya naye bategeere obuvunaanyizibwa bwabwe. Omuntu bw'omukwata obulungi takutya. Waliwo enjawulo wakati w'okutya omuntu n'okumuwa ekitiibwa. Waliwo ebyetaago bya bannayuganda era nakyo nakimugamba. Abasinga okuwa omusolo ebyetaago ebyo ne bitasoosowazibwa. Okugeza enguudo, amalwaliro, amasomero. Okitiibwa Sipiika, disitulikiti ezisinga okuwa omusolo mu Uganda ziri ssatu: Kampala, Wakiso ne Mukono. Ndowooza ne Masaka egoberera awo kumpi awo. Okusinziira ku bibalo ebya URA byennyini, naye enguudo ezisinga okuba embi mu Uganda yonna ziri Kampala, ziri Wakiso, ziri Mukono. Nze ekyo kyannema okutegeera. Ntambuddeko, nagenda e Karamoja, mbadde e Bunyoro, mbadde Mwankole, mbadde wayo n'enguudo Kawerette. Awamu ofuga n'omala essaawa ennamba tonalaba mmotoka wadde n'emu. Essaawa ewera nga tolabye wadde mmotoka ne oluguudo Kawerette n'olyoka ojja wano ennakawuka. Ebyo bye bireeta embeerebezi ne biremesa abantu okuwa omusolo. Ndaba wano omuzukulu wa Kisolo ow'ekitiibwa Augusta Lule akola emigaati wali n'eŋŋaano okuba ebigenda ewe tebalikuba nga koolaasi. Naye omusolo gwawa wali Nalukolo ng'okukkirira ewuwe nayiseewaawo n'ate nga yanagenda kumulaba naye ng'asiisobola enfuufu yandindwalizaawo. Omusajja afumbye emigaati n'agimala mu sseppiki naye naawe omusolo tebamukolera koolaasi. Bwe mba njagala amata ente egampa sigiwa obuddo n'amazzi n'okulaba nti ngirabirira bulungi. Bwe ziba ssente ziva Kampala n'ewakiso n'emukono buba ŋŋambye ne Masaka. Lwaki bwe mba nga emasaka nze bwe mba ŋŋenda ewaffe Kasanga gombolola saaba waali Bukoto Buddu nkwate kkuba erigenda ekyotera. Okutuuka ewaffe okuva e Masaka mailo ziri 10 emmotoka etambula ebigedda bwiti dabwiti yeewala ntaana. Mumanyi ssente ziveeyo Buddu mpitirivu. Lwaki ente etuwa amata nga tamata tugaagala tetugiwa muddo? Oyinza otya? Sigamba nti ab'ebbali tebasaana nguudo za koolaasi. Aa sikye ŋŋamba n'akatono. Buli muntu yenna asaanidde okutambula obulungi. Naye ekyamazima singa okola oluguudo okuva e Nateeta ogenda e Nakawuka n'okutuuka e Kasanga, ssente mmeka gavumenti z'eyinza okufuna? Ssente mmeka bw'ogenda erudda eno olw'ekira n'ogenda eyo munda eyo n'emirimu egikolebwa eyo mitirivu, gavumenti efunamu ssente zitayogerekeka obungi? Enguudo zonna zonna ntaana. Bo nayise mu Industrialia nabadde ŋŋenda kukubagiza ab'amaka g'Oweekitiibwa Godfrey Kaaya Kavuma, mutabani we Paulo Kavuma yafiirwa omukyala. Mbadde ndudde okuyita mu Industrialia natidde n'okutya. Bw'oyita ku luguudo Oweekitiibwa Kadduki lwe lwalinako ekkolero eryalanja awo
nawe kitiba Mandela mumanyi ainako gundi mirimu gy'amaanyi kitiba givaamu 7 kitiba n'amakolero tosobola kuyitawo naye ekyomukisa Kabaka yapa emmotoka egatta bakuyita kugatta ne bayimirira ne bagatta emipiira ne giryoka gitinda entaana ziri ne tulyoka tuyitawo wano mu indasitule eriya tosobola kukola kolaasi kakati abantu balaba ebintu ebyo nga bagaana okuwa omusolo amagezi bano aba gavumenti mbawadde mabi n'enguzi nayo gyeri eyo mba omusolo abagukuŋŋaanya era URL munaabakozi abatamanyi bulungi bye bakola bwe kiri nga tebalina bukugu lwaki balonda abatalina bukugu kati ekivaamu ezo zenkaayana ezitagwate omusolo ogutalo gwaffe na tukosebwa na bino bye tugamba binaakolebwa bitya nga omusolo teguweebwa awo nno abasuubizi mbakubiriza baleme kugwamu ssuubi kubanga bwe baggala amaduuka nze natya oba tubadde n'obuzibu ku musolo ogukuŋŋanyizibwa ate olwe banaggalawo amaduuka bwe baggalawo amaduuka abantu banyi abakosebwa ababoodabooda tebatwala basaabaze abafumba emmere mumanyi abaana abafumba emmere mu kibuga obungi bwabwe kati amaduuka bwe gaggalwa abaana bonna abobafumba emmere sente mpitirivu zetufiirwa naye abasuubuzi bakubiriza muwandiise bizinesi mu mateeka temukola nkola eyo bizinesi si mpandiise mugende mubannamateeka babuuje bawandika bizinesi mukozese abakugu mukuuma ebitabo kawaase sejaaka kawaase babala ebitabo tosobola kukola bizinesi nga esobukadde 10-12 tolina mubazi wa bitabo n'otuulawo olina kulwamba n'okwata kapeeni wasoma byafaayo nze nakolako mukikuubo mbimanyi osanga omusajja yeggalidde awantu naye kapeeni awandiika obuntuntu bulinga neyafulumye n'atonyeza akaatu mulina okufunayo ababazi b'ebitabo ne baba balira ebitabo ojja kutwala akasente naye atekajja okukuzaalira sente endala era bw'otabawandika bitabo ab'omusolo bo bagamba nti wakoze akawumbi kalamba oliyaŋŋambye bambaza akawumbi n'emmera n'olutiko n'okukala basigala bange ko nemulayo ebitabo bibiriwa era abasuubuzi beebuuza entakera ku bakugu abamanyi ensonga z'emisolo ate abasuubuzi bagenda okukozesa emitimbagano eby'omutimbagano ekitibasibuga tebigenda kudda mabega byajja tebikyaddayo yensi weetambula tegukyaddayo oteeka okumanya omutimbagano bweba tosobola gwe kuyiga funa abagumanya abavubuka bano bonna abantu bazaamuga omutimbagano bakafulu abankobazambogo wano waliwo abasuubuzi ab'amaanyi owekitiibwa gasta lule owekitiibwa biva saalongo waliwo owekitiibwa mutasa kafero namulengedde oba aliludda abo basuubuzi b'amaanyi sekiboobo mumyuka wa sekiboobo balina amasomero g'amaanyi bonna beetaagamu abavubuka mugende mubayambe ku by'emitimbagano babiyige kubanga bano abamusolo bajja ne bakola ebintu byabwe bibayita sifilis mwabiwulidde sifilis kitegeeza kabootongo mu luganda efris kati olinga bye bogerako tabitegeerera ddala ekivaamu ekisinga okuleeta omutawaana bantu balowooza nti bintu bizibu nze bwe nali sinaba nga kozesa mutimbagano nalindowooza nti kintu kya kitalo okutuusa lwe twavaamu nempapulanga tugule kompyuta tuziteeke wa tulabe ekinaabawo bazinaatumira ne tuziteeka ku mmeeza n'emyezi ebiri tegiyitawo nga bintu byona obyekolera kansi waliwo abakugu ennyo tewetaaga kuba mukugu nnyo mu ebyo aha naye kirungi ng'olinako ky'omanyi n'ensonga endala abawo omusolo baagala bagaziyizibwe babe bangi tulina abantu obukadde 3 n'5 mu uganda yonna abawo omusolo abantu obukadde 3 n'5 kati abasusa emyaka 18 kale bano basusa 18 ne bakyasoma
naye abasusa 18 nga bakola ndoza balinga obukaddo banga 7 oba 9 10 baza n'okuwere 10 naye kuliko gusatu n'ekitundu bukaba omusolo walina okubawo enkola ennyenderere esobozesa abantu abasinga obungi okuwa omusolo. Wetaagisaawo n'enkola ey'obwerufu mu kugereka omusolo kubanga ate tuwulira waliyo abasonyi bw'emisolo ate abalala ne babinikibwa. Ebyo byonna si birungi, naye ekinaasooka okuba ekikulu kwekola ku byetaago bya bannayuganda: amalwaliro, amasomero, enguudo n'okukendeeza obuli bw'enguzi. Elijah Kyobe Reverend era naye ali ku nsonga y'okukuza abaana obutasa kitibwa mu makulu. Emitimbagano era agyogerako abantu bamala googera. Kankugumye ow'ekitiibwa kyo. Ekyamazima abataliimu nsa batono nnyo, si be bangi, naye ekibi kikira engoma okulawa. Singa oli ajja n'agamba nti nasanze Reverend Elijah Kyobe ava bunnamwaya, ekkanisa gy'akolamu ebiri bunnamwaya, ng'ayambadde kukola n'essaati enzirugavu, tekisobola kusaasaana kuba kyekya bulijjo. Naye singa baga nasanze Reverend Elijah Kyobe ow'ekitiibwa ng'asiyamagengere ng'embwa giyita ngwa, ekyo kijja kusaasaana kisukke n'ebunnamwaya. Ekibi kikira engoma okulawa. Kati abo aboogera ebitajja si bangi, kyemuva mulaba nti nze siina kye mbyeraliikirirako. Nabadde e Butambala mbabuulidde, n'olaba enkuyanja y'abantu b'otawadde wadde 10 ate bwe basasudde ssente. Luli twali buweekula, waliwo bayita baleetawo Kasaana oba Mukyenda, bayitawo bati Kasaana. Abantu baali mu Kasaana, oli twali Mawogola. Ne mbuuza tetwalinabo nti bano tebatulabangako, nga balina abatulanda bandoko, abantu nga bayitirivu. Kakati nga mbeerawo neeraliikirira eyakuzibwa obubi omu atudde katebe yayo alya gundi alya kasooli omwoke aseereza. Si bangi, batono nnyo ge mazima. Laba abaana bano, mulabe bano abaana bano bonna bano, bano mbalaba bano bonna. Kati singa omu ku bo avaayo n'ayogera ebitajja, bijja kusaasaana nnyo. Kyemba mulanze sibeeraliikirira abantu abo, tulina kubeera nga tubalambika. Si bangi n'akatono, batono nnyo. Batono baagera ne bagamba abantu nali ŋŋenda eyo era abo abavubuka abo ŋŋenda mu America nti bajje beekalakaasa. Ne bajja abantu bana n'obupande ntubayitako ne tugenda tulaba Abaganda. Abantu abasanga Bungereza omukazi ali awo n'akagoma yeesibye olubugo, oba lwakuba emitimbagano baakagiraba. Omanyi Omuganda ga nti kyakatuuka taggwebwako ntengeetero, olugero mulumanyi? Omuntu ekintu kye yaakalaba abeera yeejaga yeejaga tatereera. Mube bakumu, si bangi. Mwe mugumye mugumye abo bwe mulaba, temweraliikirira nnyo, temweraliikirira n'akatono. Singa byali bitiisa era singa munda bangangidde. Naye okuwa abakulu ekitiibwa kya mugaso. Abaana bakuziddwa nga tebaliimu nsa, era abazadde betugamba bazaala abaana abo aboogera ebintu bababuulirire. Ensajja bakaluubiriza nnyo nnyo nnyo. Bwe twali tetunnafuna mutimbagano, abaatamiirukiranga mu mabaala baabangayo. Era nze abo bwe mweraliikirira mbageraageranya ku mutamiivu w'okulumbe. Tewali wafa muntu n'owatajja mutamiivu. Nagenda ne mulumbe w'abasiraamu nga waliwo omutamiivu. Gye wandisuubidde nti omutamiivu tajja kubeerawo, naye ng'oli yafudde kati abantu bakuŋŋaanya ekiro omutamiivu n'ajja n'ayogera buli kintu ekiri mu nsi. Namwe mu nnyimbe temubeerayo.
Gwenyanula mwambo oyo bana ba wano balosia abazaba tukumanyi abantu babera baseka oluusi baba babasindise naye ssaawa munaana ssaawa zitera okwera mukaga faaza yazedde misa yawedde munaana ku munaana tukutwala mu lumwanyi balala byeko olumbe olutagenda mu maaso olw'omutamiivu omutamiivu abeera omu abantu bonna bamumanya ku lumbe teri muntu agenda ku lumbe n'atamanya mutamiivu oyo gwe bayinza n'obutakumanya kuba waze kugumya bantu ojja mpolampola obabuuza mpolampola n'obagumya bannaye nga mulabi n'otulaali kafoomu n'osirika ne bakuwa akatogo n'okalya omala ne weemulula tebamanya nti wabaddeo n'akatogo wakalidde omutamiivu gwe bamanya beebwe bemulaba ku mitimbagano ekitiibwatese njogedde mazima omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagendeo wakakuluma 13 irambyagalira ne president presidenti wange betwasaba bajje batusabire tebakoze eki tebalabise parliament is not a platform for business it's a place where we talk about issues that concern the common person kabaka yazala emiyupi ne basakanya kabaka yazala mara mta kabaka yazala pimpinja nze ndoza nti ekibiina kyetaaga kikyetaaga mpuka basala kunyonyola abaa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 a
I had never seen them made into beggars. Senior citizen begging on their sofa. Ugenda kwekalakasa paka. Uza paka kumuli ya kumuli.